Kubanga abadde alina n'eddagala lyagala okukuweereza nga naye ayagala kumanya w'otuuse
nibwo batoli na chiwalabye obaya obatu yategera chiwali omugambe ngeri eh yada munanga anti nali na mugamba bawangali bawafaina abakazi babiri aha naye zeno tampa budde bumala abere nnyo kweri side eri eh katinga na mugamba namusaba ne mugamba anyamba ankolera ekyo kye nali mugambye oli amumpunyiziza engeri ennyanja ng'omusajja ne bwalowooza ogendayo ng'aba tayagala nga ngudde kamotoka kali mu kwesugunda simanyi oba singabuzobaza enkyamu zifunye mu ssooko oba mulimu ejjadu mukolaki mumotoka omusajja wuli atuntusegwekomawo kati gwenyabo engeriyo kajja ogenda okumpona ng'oluvudde ku ntobo ono mvubuka musinkanye muti mbadde ndiko ono omuvubuka nankubira essimu nakugamba ki naŋŋamba apakinze wali nga ku geti ewaffe kogwe nenzija kati bwozi nokola navuga emotoka nasimbanavuga emotoka nga tumanyi jakutwala nemugamba kati ontwalawo koye tugenda ko kukafa kalikya kali safe kunyumya mbunyumya naawe ekitegeeza mbadde mwebase naye direct mbadde sebase naye direct layira aga katonda mukulu takikoze kati mbadde mukolaki just kankiite nga bwokola romancing kati njagala ombuulire ono omuvubuka yakusangawo okujja okwegomba nga tugenda kuziika eyo nanesibako mubadde mulabagana oba nedda tulabagana nemukolaki just netunyumya bwetuli nga sebakangako naye kakati njagala ombuulire amazima omusajja wenzijidde afumutusa emisinde abadde akolaki abadde anebaseeko bwati atya bwati kwenga okolaki nga nzijeemu empale kati kirabika oyagala kuzanyisabizanyisa onfudde kana akatu katengera kutwala ku polisi direct yamala engozo tugende kusawazi njambo yala engozo tugende nange nkitya kati kikyoti oba mugenda tuteeka ku ledio ye nga lwaki tutwalayo obudde buno obugenze okanye n'okuva gyoli kati fulume emotoka tugende kutwale ku polisi kajja kugwensaasira ŋambye fuluma tugende tata tugende fenna wali otandisa ogenda ku nsonga nze nkulabemu mundeke aya basi ayagala bamuwunyisa ebyennyanja banne ogenda okulaba buliwo oyita embwazi kugoba golubanya ddogo likutteyo buliwo oyita embwazi kugoba kumba oziwunyiranga ebyennyanja zagala kulya naye kyakati bwati zinnamugobera ntabitegeera bulungi eddogo terinakwatayo abakazi ffe tetuzikiza katukwongere ennyimba zosinga okwagala ekyennyanja kikutte wansi ne waggulu ekyennyanja kikutte wansi ne waggulu eddogo liringa eddogo naye bwe linaddayo ne lyefuula onompulirira onabeera Barnabas ambasada w'abaluuli nakasongola gyendi kakadde omusajja oyo akitegedde nti sente yaalye naye omukyala oli ayinza obutakwasaamu kuba omukyala mumalirivu mumalirivu kati nolowooza ekyennyanja tekyakwatamu bbaawe bawe kirabika kati ekyennyanja gwe kyakwata nga awunyirira aba emirimu gi kati buli watuuka nga wuli abamuwunyira zizi ovola kati yasiraana tebakyamuwagira amafaadi wano ku lukuli road eri kamugema bye katende endobe seeno nga enyumidde nnyo munne okwagala omuwunyisa nga ekyennyanja naye yeefeeko naye bamwagala engaoli bamwagala nmabizi erinnya neddoboozi kasudda luuzi wano entebe omusajja atuwe omukyala takusiraanyanga takusiraanyanga seeko aweekebere yonna negyoyise oyinza okuba wewalira ezamutyalawo olina nabalabe waliya ono ye ali mubyalaavu ye tale kuggwe kusiraanya weekebere oyinza okuba olina abalabe wali azaamaanya kanindira ewaffe yenze ebirungi ebuwambo naye mukunya nowooza omusajja akitegedde nti omukazi sibyaliko ebibi ebya ssente ali kumujja we gwaloga era agenda amutemyeko nga bukyali kubanga bagenda mumuwonyisa ng'ebyennyanja asigadde birungi ebuwambo webale nnyo birungi ono mutasava ebbombo amulidde omukazi bwamugambye embwazi jatulya nnyo awunyenga ebyennyanja embwazi akutuluma zakutuluma era twegenderese nnyo bannange muno mutasava webuuza embwa nagikola ki tuyonya kumanya kumba embwa ogiwunyiranga ebi simusimu simutya bamikwano nze mama dizayimaya naye nga lwaki omusajja kutuusa ku ekyo muna okuwunya nga empuuta simanyise mutundu singa bakafayo ekyuka mukazi gwe n'obiwunya gwe aa abasajja tebatumalangamu bwe batyo nze mamadizayimaya naye bannanga abakazi awe tutuuse kale wulira okuwunyisa muna omwennyanja naye n'olwogo weesanga nga yeeganga nga buli kyokola kikuddira n'obimuwunyisa nebikuddira nga gwe okyuma n'osukka ne ku kyennyanja n'owunyanga ttooyi ebyo ebintu ebimulekeraawo okubikola mulekeraawo bannaage onoomalinda ekawuku webale nnyo mamalinda ekawuku
Hei yeba dendo beso ya feo luna kurwani ilo. Niyo msajia tani zo kuro kingile yunga kubadanga tafu nanga sente zukurabe nyanja atina alisigara yedi nga. Aga buligeni ya kulia kuche nyanja. Nga chibu achirira mwusu. Oba akomba kumuchala we. Wasoma. Osege de la fula appetite.